Emyaka lukumi egiyise, Obwakabaka n'ebitundu ebirala bibaddewo n'obuwangwa bwabyo. Mu kiseera kino, bingi ebikyusiddwa, ebirala ne bizikirira. Bukedde TV ekuzzaayo mu biseera ebyo. Omanye eroyi g'ensibuko y'ebyobuwangwa n'empisa ez'enjawulo mu mboozi gye tutuumye oguggwa teguba muka buli lwa Sande mu gataliiko nfuufu tuloyige. Sabbiiti ewedde twakusunira ku ngeri y'amasiga gye ganywezangamu obufumbo bw'abajjajjaffe. Kati nno mu mboozi yaffe ey'oguggwa teguba muka, katukunyumize ku kiyungu, ekifo ekyatwalibwanga nga zaabu ku ludda lw'abakyala. Ekiyungu ky'ekifo ekizimbibwa okuteekerateekeramu eky'okuzza eri omumwa, omuli emmere, enva, chai n'ebirala. Kyazimbibwanga mu mbiriizi z'ennyumba ku ludda olwa kkono, nga kirina okubaamu amasiga ga mirundi ebiri, okuli agafumbibwako emmere n'agafumbibwako enva. Era omukono ogwa kkono gwe gwabeerangako effumbiro oba ekiyungu ky'omukazi. Ng'omwami bwe yabanga nnyinimu mu maka, n'omukyala yalamuliranga mu kiyungu, omwami teyakiyingirangamu kakibe ki. Bwabanga buddukiro bwa mukyala mu biseera bye yasoowagananga ne bba. Omwami bwe yatuukanga ku seerijjayo ow'embu yaayise ku munne, ng'addukira mu kiyungu kubanga kyaziranga omusajja okuyingira mu ffumbiro. Omukyala yasobolanga n'okusiba ebibye byonna n'anumira mu ffumbiro. Olwo omwami n'amwegayirira akomewo batereeze ebyakyama. Era omukyala ow'edda bwe baayombagananga n'omwami bwe yaddukanga, yaddanga mu ffumbiro nga tamunyega, ng'amuleka bulesi n'abeera mu ffumbiro lye. Eyo gye yavanga nga nannyinimu obusungu bumuweddeko n'ayingira mu nnyumba ye. Naye ng'effumbiro dduka ne weggalira, era omwami nga takulumbamu kubanga abavubuka b'ennaku zino ebyo tebabimanyi. Kyennaku nti ebiseera bino abafumbo bwe batakkaanya, ebiddirira tebiwa bato kyakulabirako kirungi. Ensangi zino osanga omusajja nga yeezinze mu ffumbiro nti ayota muliro, ate abamu nga basitamye mu masiga bookya kasooli. Olwo gw'omulabi ne weewuunya. Kati abaleero bayingira mu mafumbiro naye enofumba ate kabe kasinge lyasooka n'okukomba kunva. Tumukyalo munyo tegunoze, nze kanfumbe kino. N'osanga bonna babulungutaniya muli mu ffumbiro. Effumbiro lya mukyala si lya nannyinimu. Ffumbiro lya mukyala era libeera mu bintu bya mukyala. Omusajja okuyingira mu ffumbiro ng'omukyala mulwadde n'ayingiramu okumuyamba, oba si ekyo, omukyala nga mulimu enkuze wateekamu tolina maanyi gasobola kulwasa nkwegero nga nti ate ng'omusaba. Jjajja Elda Kigundu agamba nti ekiyungu kirina okubaamu amasiga, ng'essiga erimu litegeeza omusajja, omukyala n'omwana. Edda amasiga gaali gankulukuku, so si kati gano ge tukubumba, naye gaalinga gaaki? Gankulukuku. Amasiga ago gategeeza omwami, omukyala, abaana. Mu ffumbiro temulina kubula kibanyi, nga kino kizimbibwa waggulu w'amasiga, era omutaba nga kibanyi nga terigwana kuyitibwa ffumbiro. Kino kyaterekebwangako ebintu ng'emmwanyi, ennyama ey'omukalo, eggobe ssekule n'ebirala ebyasibwanga mu byayi ne biwanikibwa ku kibanyi. Tulaba ebyuma by'abazungu nga zi firiji okuganja ebiro bino. Akatandaalo ak'omunda ne wabweru nako tekaabulanga mu kiyungu. Era effumbiro eryo baaliteekangamu ekibanyi etterekero ly'omukyala, kubanga yateekangako enku n'ateekako envaaze z'asibye mu matu. Akatandaalo akabeerako endagala embisi awamu n'enfumbe, kuteekwa okubaako embidde abaana gye balyako amenvu oba gye basogolamu omubisi. Omukyala alina okweyisa ng'omukyala ng'ali mu kiyungu, olwo n'ayambala busuuti n'aggumira n'akakkana wansi n'akwazza ejije. Omukazi tasitama mu kiyungu, ate omukazi ateekwa okubeera n'ekifo awatuula omugenyi we, tamutwala mu nnyumba ng'afumba. Ab'omulembe guno bafumba enva, bafumba emmere nga batudde ku butebe buno bumalaaya asitami oba ku ntebe, bawaata batudde ku ntebe, naye edda nga kya muzizo nnyo. Omwana ow'obuwala we yawezanga emyaka 7 nga nnyina atandika okumuyingiza mu ffumbiro ayige emirimu egyo. Emirimu gy'omukyungu gyatandikiranga ku mwana wa myaka 7 nga bagogombola ettooke ne batalimalaako bikuta ne bamuwa, n'akwata n'akambe ke
nalio katandiko okujjako nga jakeno wansi webalese mwana nagenda ngavwa ompola ne bamuyigiriza okwalira olwaliro okuteeka mu emmere nga abadde amazo juwata okuteeka ko obuwuwo n'okusiba omumbo gw'emmere. Nalongo Ruth Lubwama agamba nti obuyonjo obukulu nnyo mu kiyungu nga kirina okulongoosebwa buli ku makya. Bw'abeera mu ofiisi ye ateekwa okugiyonja, ateekwa okukola ki? Kubanga buli muntu yenna mwamukola ki? Mwamusanga. Eteekwa okuba ofiisi eyo nga nnyonjo. Ate abasinga abasajja bawuulu, abavubuka bawuulu, tebalina bakazi. Ate n'abakazi bebafuna tebabakubiriza nti nzimbira awakafumbiro. Tebabakkiriza. Ate n'amawanga geetabudde gasusse. Omusajja yayingiranga mu kiyungu singa aba ayambako mukazi we ng'okumuteekerayo enku ku kibanyi oba ng'omukyala muzito. Bwepa omukyala nga mulwadde, omukazi nga mulwadde, oba akuzizza nnyo olubuto lukuze nnyo takyalina bwalusembeesa oba nakawere. Kati nno gwe omwami abadde ayingira mu kiyungu oba okuloza kunva, kikomye embagirawo kuba bambi ojja kuswala wamaggwe atakikola. Genderawo, nze nno kankwerekereze, nkwagaliza ekiro ekirungi. Weeraba. Ogugwa teguba muka, buli lwa Sande mu gataliiko nfuufu. Tuloyige.